Inside Story Uganda, real source of political updates. Kungu, thanks for the program. What is the government planning about us who applied for Yaka meters since 2019? To date, we paid all the requirements, but we are not getting our meters, and government is silent about it. I remain Mugisa. Brian Ian Amoti, listening from Arua City. Okay, nja kuba nkufuna rather nja kunonyeza abamasanyalaze muganda wange bajje wano abongera okubeera nga bannyonnyola ku nsonga eyo ey'amasanyalaze. Nengu nagambye Akungu, now it is time to promote solar energy in homes and shops. I advise those who need much electricity to buy diesel engines to run dynamos to get the power they need. Tubalekera amasanyalaze gaabwe. Swale the great Masindi mu municipal webale ndugu. Kati gwakuba kusimu yange simanyi oba olimi lwenjogera rotategeera namba gye nkuwadde gisindikako message togikubako. Ambassador w'Abakiga ogambye wendi wano ku City Square tutumbudde nnyo webale ndugu ambassador okubanga naawe sebo ogoberera Kungu mbaka mugamba ayogere Oluganda ffenna lwe tusinga okutegeera era tumutegeere bulungi nnyo webale nnyo. Onagamba Kungu nze John Bosco Mutungo chairman Muhozi project webale ndugu okuva eyo wekitiibwa chair. Kungu onagamba Kungu, thanks for the program. I'm Adias in Masindi webale, I'm tuned in. Kungu webale kuweereza nze Ashraf Kajiri ndi Kasanda ngoberera ku Radio 4 abatulabire bonna Ashraf Kajiri n'abalala. Well, anchaino mbaka Lutamaguzi Semakula, member of parliament owa Nakaseke South, atenga amyuka Sentebe wakakiiko ka parliament kali aka local government public accounts committee nga tufuna endowooza ye ku nsonga ez'enjawulo. Ebirowoozo by'ombako biwulidde ku nsonga ya masanyalaze n'eddamu ya Isimba. Government ebadde etandise envuuvuumo oba oluvuuvuumo alw'okwagala okugenda okugula amasanyalaze Kenya okusobola okuziba kye bayita omuwaatulo okuba ddamu ya Isimba yashatinze down earlier this month. Well, Honorable, njagala kutwalako ku bigenda maaso mu komiti ya Kosase. Ombaka Joel Ssenyonyi ne banne bwe bali komiti eyo bavudde ne bagati obulamu bwa buli mu matiga babatiisatiisa olw'oku exposinga what has come to be described by many as rot mu nzirukanya y'emirimu mu Uganda Airlines. Bino byonna obyogerako ki ebiriwo ku Uganda Airlines ne Kosase byakazuulako? Ebiri mu Uganda Airlines si bipya. Obubbi mu Uganda okweyagaliza byonna bye bibaddewo kubanga ne Uganda Airlines bwe baali bagizaawo bayitira mu kakiiko kange aka finance aka parliament kubanga nze I sit on two committees as a member of parliament. Otuula ku committees bbiri, akamu kentuulako ndiko vice chairperson nga Park Local Government, akokubiri ntuula ku finance committee. Bwe baali bazaawo oba bali vampinga Uganda Airlines kyebasooka okuwulira erinnya Uganda Airlines baali tunda nga waliwo omukulu eyaligula edda ne baddamu ne bamusasula okulimujjako. Kati ekyatushokinga mu kakiiko kaffe aka finance bwe baali bazaawo Uganda Airlines tugenda okwekanga nga Uganda erinamu on a 1% shares. 1% ng'esigadde za Minister Kasaija bo baali balowooza nti tugenda ku approving ekintu nga tetumaze kukituliramu gundi zaakyo ezikizaawo naye tugenda okwekanga nga Uganda erinamu 1%. Okay. Bigger company n'agamba mukati yabikyusiza kati Uganda erina shares nyingi kyalinamu 1%. Kati emivuyo gya Uganda Airlines kibadde mingi era nze castigating a big woman in the name of Bamuturachi because the problems of Uganda Airlines
zitandise leero. And they have been in existence for more close to 10 or more years. Banjagala ku ekyokulabirako. Katono nnyo wali wagamye nti oluzungu lungi ate baagala bakutegere bulungi. Nedda njogera mu Luganda sebo mbadde nkugamba. Ebizibu bya Uganda Airlines bibaddewo nga bingi okumala ebbanga. Bwe baali bazaawo Uganda Airlines ne tukizuula nti mwabaddemu obufudde. Honorable Minister Kasajja Committee ne tumubuuza Uganda erinamu shares meka yakyalowooza nti tugenda kebera mu bitabo tugenda okwekanga nga Uganda erinamu emu yokka ng'ebisigadde Minister Kasajja percentages ezo eza ownership. Naddayo n'akomawo enkyali tumugamba it's such important document eraga obwannannyini ku nnyonyi zino ogikyusa otya just mu busawa ntono nnyo n'obanga okomyewo. Naye n'akomawo Uganda Airlines n'etandika ne bagenda ne beewola ssente okukigula naye ffe twakimanya nti bano baali tebasobola kumaintaininga Uganda Airlines kubanga twali tukizudde nga waliwo ebitatambula bulungi. Ekisooka Uganda Airlines ekireeta ssente size zino tiketi ze tulinnya mu nnyonyi. Ekireeta ssente gye bayita ground service. Ground service yekuŋŋaanya ssente 95% mu ssente ezibeezaawo airline ziba mu ground service. So si mu nnyonyi zino mu tiketi z'ennyonyi. Kakati waliwo omukulu mu gavumenti eyeegabanya gye bayita ground service. Yafuna ssente zino zonna teyabiddinga anywhere, teyacompetinga anywhere, abadde ng'afuna ssente nyingi. So n'omukyalo ogenda okujja yasikira ebizibu bingi. Weewaawo ye ng'omuntu ali very arrogant ekisooka teyasaba busabi mulimu. Era twagala okugamba bannansi oyo mukyala tetumunenya kubanga emirimu egisinga kati egya parastatals omukulu afuga eggwanga linaalonda abantu be. Abakulu abali mu bifo ebyobuvunaanyizibwa mu gavumenti ya NRM either balonda bakazi baabwe, balonda ba girlfriend baabwe, balonda bakazinizi baabwe, balonda bakali baabwe, balonda bawala baabwe. Nga tebamaze na kuyita mu interviews era ensonga lwaki olaba omukyalo ono bamugambye nti kale katugambe nti bakuappointinga. Naye ne bakuappointinga nga tuwaddeyo nabiwandiiko biraga nti wa competent enough okuba nti olwaninga entity ya gavumenti. Omukyala yagambye ekyo, yes honorable, omukyala yagambye ekyo tekimataringa kasita aba nga ine experience. No, kakati ekimataringa mu makage eno entity ya gavumenti kakati naawe bwe tunasalawo nti buli muntu agenda afuna ekifo nga tawadde talaze academic competence ye nga tawadde academic qualifications ze tekimataringa kitya yakola interview kubanga yakugambye mbu ye yali agenda okukola interview mbukolo waliwo abantu abaali bakola interview okujjuza ekifo ekyo ng'omukulu n'amuyita n'amugamba nkugomoddeko okubeerawo. Lwe agenda okusaba. Imagine wuliriza tulina abasomesa baffe ab'omugaalo n'abava ewammwe Ngoma n'abava ewaffe Nakaseke n'abava e Masindi n'abakaawo omusomesa ng'afuna emitwalo 30, owa poliisi akuuma eggwanga afuna emitwalo 4, amagye akuuma eggwanga afuna emitwalo 4. Ngawulira nti waliwo abantu abafuna miliyoni 87 Justin salaries ng'ate tebakola na interviews nga tebateekangayo na biwandiiko byabwe mu nnyonyolo otya. So kiba twetaaga obwenkanya nze sifuddeeyo because confidence gy'abadde alaga ne competence ye gy'abadde alaga n'okujja exhibitinga ng'ewerekerwako n'ebiwandiiko. Twawulidde wali ababaka ba palamenti abava mu ttolo babaka bannafu tujjawo owuliriza kino ssebo tujjawo n'ababaka bannafu tujjawo ku babaka b'ettoolo abagala okudifendinga omukyala but byebigambye omukyala honorable wabiwulidde bulungi. Yakugambye nti experience na myaka 15 mu byentambula y'ennyonyi era experience eno yes. Wuliriza ssebo oyo omukyala oyo ali very arrogant. Ekisooka bwe bakuwanga omulimu kuba ffe tukimanyi nti abakulu abafuga eggwanga lino tebakyaga emirimu basiriwaza bannansimbu waliyo emirimu ne bagenda baami ne bakola abyo naye nga baagigabadda. Tukimanyi nti emirimu emisaba gyonna gyabakyala. Yogera na lot of arrogance nga bwe yabadde ayogera kubanga oyo omukyala
asitinga mu kitongole ekirina kye babanja ekyakukola loss ya 500 billion shillings 500 kakati batuteereddeko ennaku ezo batuweereza ripooti mu parliament Uganda Airlines ekola loss ya 1.2 billion on daily basis bilioni 12 Uganda Airlines zefiirwa buli lunaku kati ezaani agenda ozisasula nga n'ennyonyi zeewolebwa bwewolerwa twetaaga ne wakubadde nti abo baba appointed n'abantu abayita abanene mu ggwanga they should be humble. Yeah, but yes, listen to what this Honorable omukyala kyakugamba lwaki toyagala kukiwuliriza ku experience gyalina emyaka 15 baali ate experience alina yakukola loosi nkugambye nti parliament bagiweereza alipoota eraga nti ekitongole ky'ennyonyi Uganda Airlines kikola loosi oba kikola okufiirizibwa buli lunaku lwolaba luyitawo bilioni 12 at the same time n'ennyonyi ezimu ku ze baleeta ziri grounded ziri wali tezikyalina ngendo kakati gwe ng'otandika okwegabira omusaala gwa milioni 87 ate ng'onaalawensi munene asinga omusaala kubanga mu mateeka alawensi aba alina okuba ng'asinga ku musaala kakati talina ogeza n'arrogance tukimanyi nti bayinza okuba yali mu bikunta bye nga yeebasa omukulu omunamugamba to be the CEO of Uganda Airlines naye alina okukimanya nti airlines gyaheadinga ya Uganda si ya individual losses zonna ezikolebwa that is taxpayers money omuntu akwata sente n'aziwaayo omuliwo omusolo ng'ayagala okuba nti no tasisi tubeera n'ennyonyi zaffe zisobola okulwaninga mu ggwanga nga zirina ke zireeta so si kwogeza arrogance ezo ze boogeza kubanga bali connected bantu abeefuula nti Uganda yaabwe bokka oba waliwo bamafiya abalwanyisa omukyalo ono tewaliwo mafiya kubanga mafiya si eyamugaana n'okugyayo ebiwandiiko bye Makerere tewaliwo mafiya nti waliwo mafiya eyamulonda ng'ali ku kitanda because twafunye information nti oyo omukyala baayita muyite nga waliwo banne abagenze n'okukola interview teyakola interview twebuuza lwaki teyakola interview kakati in addition to that ate n'agamba mbutajjangayo biwandiiko bye mu university oba lwe yasomera Petetugaana, we are not contesting it, she didn't study. Petetugaana nti yasoma ne tubuuza omulimu yagufuna atya nga ngatawadde okay yes kwekyo kyekiraga nti no bana abasajja batujooze nnyo ne batandika okumanyisa bannansi nti emirimu bagyegabira mu families zaabwe na mirimu ffe kyetwetaaga bwe bwenkanya Lutamaguzi as a member of parliament tusaba kuba CEO wa Uganda Airlines netwetaaga obwenkanya bubeewo nti wabeerawo okugaba emirimu mu ggwanga abantu bano tebalonda bantu nganda zaabwe okubateeka mu bifo ebyo and more so ne boogeza with a lot of arrogance kubanga tumanyi nti eggwanga lino bagenze baligabana mu P50. Okay. Honorable, waliwo mbaka wa parliament gw'otuula naye mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Honorable Alex Ruhunda akiikirira akiikirira Fort Portal City ate nga ye ssentebe wa akabondo kabaka ba parliament abava mu Tooro ne Rwenzori region yagambye ebigenda maaso ku mukyala ba muturaki witch hunt waliwo abamulwanyisa era eno lutalo lwennyini direct attack ku region ya Tooro ebyenjawulo ebigenda maaso ninga honorable wetugende mukumulako atubadde tutunulira ebyayogeddwa omu ku bakulu ba parliament ava mu sub-region eya Tooro agamba nti mutoolo munnaabwe bano babitutte mu mawanga mutoolo munnaabwe omwami ono honorable atugambye nti mukwano gwe member wa parliament oyo agamba nti mumulwanyisa kubanga mutoolo ava Fort honorable Alex Ruhunda ssentebe wa caucus y'ababaka bava Rwenzori ne Tooro agamba ono bamulwana era agamba nti an attack on her is a direct attack on the region of Tooro. Honorable mukwano gwo Ruhunda omuwulidde? Mukwano gwange yayiseewo waalina okubeera. We should stop tribalizing mismanagement of government entities.
nti bwe twogera ku muntu ng'alina mistake gy'akoze ng'olwo tuba tulumbye eggwanga. Ezo mistakes baba bazikola tebazikola on behalf of tribes. Era kansuubire nti bwe yali afuna omulimu teyagufuna on behalf of tribe, nti baagumwa lwakuba mutoolo. Bwe baba bo bamukulu Honorable Ruhunda bawulira nti omukyala byakola bituufu, bagulewo ennyonyi ezeewaabwe gye bava gye baba bamuwaza aba mismanaginga. Zino national assets ezeetaaga okukwasaganyiza wamu ng'eggwanga, oba oli mutoolo, oba oli munyankole, oba oli muganda, oba oli mukyoli, owabeerawo mistake tusobola ogikolekitinga ne tumanya nti wano waliwo mistake tugikolekitinge nga bannayuganda, naye nga tetusoose kwetunuulira lw'amawanga gaffe, kubanga nsuubira nti ezo ennyonyi za Uganda Airlines si z'abatoolo, nti abatoolo be bakwata ssente zaabwe ne baziteeka mu Uganda Airlines. Ennyonyi zi Uganda Airlines za Uganda z'abatoolo, nabo balina shares, Abaganda balina shares, Abanyankole, Abakyoli, Abakisu, all Ugandans kasebeera nga asset ya ggwanga tunagitunuulira nga ya Uganda, so si ya certain tribe oba certain region. Omuntu bw'okola mistake, you don't make a mistake on behalf of a tribe. Individual mistakes, individual responsibility. Well, we should stop tribalizing issues. Era ebyo ffe tubirabanga ngaze ezimu ku signs of under civilization ez'abantu abamu. But Honorable Ruhunda, omubaka wa parliament nga waliwo ensobi ezikoleddwa, tugezeeko okulaba nga tuzitereeza nga tetwesigamye ku mawanga, era twetusuubira nti ekyo ekintu ekyokulooleza amawanga kyakoma ku Jimu Hwezi ne banne bwe baali babbye ssente za Global Fund, abantu abava mu ne bajja mu baasi nga beewagawaga ku parliament. Ono waffe simanyi muveeko, katusuubire nti nno nti mistakes ezo ezaaliwo baza ne bamanya nti wabeerawo ensobi ffenna egenda tukostinga nga bannayuganda, wabala tegenda kukostinga bantu lw'amawanga gaabwe. Naye wakubadde oyo mubaka munange entuula naye mu palamenti, njagala kumusomesa busomesa nti Uganda Airlines terina ggwanga, Uganda Airlines y'abannayuganda, ffenna tukwasize wamu, wabeerawo ensobi tuzitereeze, tusuubirayo tusobola okuzimba. But Honorable Ruhunda yatugambye nti ssentebe omulamba Joel Ssenyonyi adeviatinga atya mu kubuuza ensonga za accountability n'abuukira wasoma tewasoma. Yagambye ekyo kyabadde unusual ate kyabadde unnecessary. Kakati nze nkugambye nze ndi mubaka wa parliament nakizudde oyo mukyala yasoma, naye issue yaffe si yakuba nti yasoma oba biki ebyo, naye tutunuulira levels of arrogance abantu bafunamu emirimu ne bamismanaginga ekitongole ky'eggwanga nga kiba nga bakibanja billions ebikumi 500 billion. Ate ne mukulu Ruhunda si alina okulaga Honorable Joel Ssenyonyi ekyokukola, kubanga ffenna tukkiriza nti ababaka ba parliament abatuula ku kosase nga komiti balina competence esobola okumanya kiki balina okubuuza ne kibatalina kubuuza. Kati oyo engeri gy'agambye nti babawalananga batoolo, alinde Ssenyonyi bw'anaagenda okubuuza ku byewaabwe toolo kwajja okumuwera okumugamba nti ate lwaki obuuza ku bintu bwewaffe simanyi oba empango oba biki ebyo bwe bityo, naye tasobola kuddira national asset zebabuuzaako accountability nga naye bakulondanga chairperson. Of course chairperson you chair, naye nga waliwo ne ba-members abaliwo. Ssenyonyi is not an individual running a kosase, he is a chair naye alina ababaka ba parliament nti nnyo nga kuliko n'abava etoolo. Wabeerawo mistake gye basuubira nti nno nti ekoleddwa, asobola okujja naye mu kakiiko ako, kubanga ffe mu palamenti ya Uganda etteeka likukkiriza ng'omubaka wa palamenti okujja n'odibeti nga n'obuuza n'ebibuuzo lwakuba nti bwe kituuka mu kukuba akaluto kuba. Kati naye olw'okuba nti alina bingi by'amanyi Ssenyonyi by'atamanyi, tumuyita ajje mu kakiiko ka kosase asobola okuexposinga maybe ebyo byalowooza ebiba bitatambula bulungi. Naye banaakolanga effujjo, abantu ne bajja ne bamismanaginga eggwanga lyaffe ne beeka mu mawanga gaabwe, mbufe ng'ab'eggwanga gundi temumukwatako. Excuse me, bwe muba temwagala kukwata ku bantu bammwe, mubawe emirimu eyo ewammwe gye muva, kubanga naye waliyo emirimu, oba mumuwadde kukola mu kitongole nga mulina ekitongole kyammwe ekyennyonyi, oba mulinayo takisi nga mulina ekitongole kyammwe ekya takisi ekiva ewammwe, oba ekya baasi,
nenze nsubira nti ekintu bwe kibeera kya ggwanga kambenze Lutamaguzi nga n'ensobi gye nkoze seetaaga muntu kuva wano kugamba bw'oyo bamuwalana lwakuba Muganda senga Abaganda tujja kuvayo twekalakaase individual responsibility, individual mistake. So si ku tribalizinga buli kimu. Era ffe tubadde tusuubira nti abamu ku aba parliament eyo level eyo tribalizinga issues twalibadde twalibako dda ne tutunuulira nti wali ensobi tukoze tutya okugitereeza ate tukoze tutya okulaba nga tetudda mu nsobi eyo okulaba nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Well, but honorable, as a senior legislator badde mu parliament kino kisanja kya kubiri isn't it unusual nti ombaka rather committee ngene esobola okukunya omukyala almost the entire week last week n'enkya tumusuubire okuddamu again for another week wano Ruhunda wagamba biro byonna bipointinga ku which hand kakati oba which hand oba si which hand kati atalina musango oba otyayo kimu genda mu committee oansalinge kati Ruhunda honorable Ruhunda alaba ng'oli bamubuuzizza nnyo yajja mukiikirire oba kale amugambe titagendayo amugambe nti owaayo akakiiko nga kakukunyizza togendayo kubanga ekimanyi nti wabeerawo ensobi osanga bano bamubuuza ebibuuzo asobole okubyansalinga wabeerawo ensobi eziba zaakolebwa mu kitongole kya Uganda Airlines kubanga ffenna kye twetaaga Uganda Airlines eri operational ng'etambula tetwagala keera nkya nga mutugamba nti mwabadde ku lumbe lw'okwabiza Uganda mwabadde ku mukolo gw'okwabiza Uganda Airlines olumbe ekitaaga ye airline yaffe kubanga eri operational. I don't care who heads it, whether if it is headed by a Mutoro, headed by a Munyarwanda, headed by a Muganda, twetaaga ye Uganda Airlines eri operational. Well, wabeerawo ensobi eziba zaakoleddwa nga obakulu babayita okujja okuzansalinga. Nze nsubira nti atalina musango tatya mbuga kuba bakuyise gendo ansalinge then you go back wabeerawo ensobi kusobola okugitereeza. Ababaka abava ettolo baagala akakiiko kakomye bunnambiro okunoonyereza ku mukyalo ono olw'okubanga balemeddwa okubuuza issues to do with accountability bali ku personal issues personal affairs ez'omukyala kati issues za accountability kubanga ne bwobuuza ebitabo nti gundi wasoma kyeyo nayo issue ya accountability kati tetutegeera kati olw'okuba nti bo bali concerned basetinga ebibuuzo bye balina okubuuza omukyala ate baba wa komite ebyokubuuza yes kubanga kye balaga nti nabo balaga nti bakitalo babanga balaba nti bakitalo basetinga ebibuuzo akakiiko kakosa sebye kalina okubuuza omukyala otherwise babanga bosi be babisetinze balina okuminding about their own businesses bansuubira nti nabo balina obukiiko obw'enjawulo bwe batuulako naye bwe badde ne batandika okuwa amateeka gaabwe mbu simanyi bano bagoyize personal. What is personal and non-personal should be determined by the committee, not by individual members of parliament kubanga some of them are in politics, they are politicking. Nti banaatulaba batya ng'owaffe bamusiga nti yes naffe tubeera n'abantu bangi bakola mistake tu wano naye babakoze mistake twetaaga okulaba nga tutereeza eggwanga. Abo ababaka ba parliament abamu ku bo banenya mwami Museveni for mismanaging this country. Kati bwabo baba balowooza nti bwe bakwata ku waabwe bajja kuvaayo eri bakozesa social media kusimanyi ffe ng'abeegindi owaffe temumukwatako owamwe tebamukwatako nga mismanaginga resources zammwe eziveeyo ewammwe oba ku kyalo kyewammwe kwerosi yammwe oba mu constituency yammwe naye bwebanga resource yaggwanga nga they are taxpayers bawaayo sente ng'abantu abamu tebakyasobola kulya kyamisana na kyaggulo ng'alya mulundi gumu n'awulira nti waliyo omuntu afuna milioni 87 naye nga teyawaayo na biwandiiko bye byakusoma kuba nze nakugambye nze okwawukako n'abalala nze nzikiriza nti omukyalo oyo yasoma nga nze yasomere Makerere. I believe she's educated era nze sirina nagundi yonna saspi nti owaswasa talina kukulira Uganda Airlines because competence is not about the study, it's about the practices we do. Kati bw'aba oba yasoma swasa oba yasoma mudidi ekikulu ali competent omulimu akutambuza tetulina loosi ze tufuna
n'omusala gwafuna kwego ne tusobola kuvayo ne explaining abannayuganda nga nakunyonyodde nti abapoliisi baffe bafuna emitwalo 4 abamagye bafuna emitwalo 4 omusawo ajjanjaba obulamu bw'omuntu abasinga bafuna emitwalo 6 nawulira nti waliwo omuntu afuna emitwalo emiliyoni 87 ng'omusaala in addition ng'ate alinayo ne allowances ate najja ng'ayogera with a lot of arrogance mbu kubanga yalondebwa mwami Museveni. Mr. Museveni does not own Uganda. Era zino zonna asset bwe zikola loss temuddukira wa mwami Museveni kuteekamu ssente kubanga naye ajja kugamba tulina kutunuulira bawi ba musolo be baba balina okuleeta ssente tusobole okuzzaawo airline okubanga etambula. So bwe babeerawo ensobi bawulirize tebalina kwogeza na kwefuula bakitalo nnyo okubanga some of them of these people are related, they are doing what ne bandamining authority gye njogerako ye ya munnayuganda w'omusolo. Era gwe omubaka wa palamenti avaayo n'olugezigezi lw'ombu simanyi ono waffe simanyi temumubuulirizaako twegayiridde nnyo bw'anajja mu constituency yo nga waliwo project gya heading eyo gyojja okukomya olugezigezi lwo. Otherwise muleke obukiiko bukole emirimu gyabwo independent. Wabeerawo ensobi gye mulusuubira nti gye egenda kubaayo mu kakiiko buli member of parliament tewali gwe baali baganye mu kakiiko konna etteeka litukkiriza genda oweeyo submission yo osanga wanaabeerawo ensobi tusobola ogicollectinga tusobola okuddukanya enti za gavumenti nga teziri mu buyaayi bwonna. Honorable tukweyanziza ssebo. Well, nga bwe nkutegeezezza mu studios nsobodde okubeera nga negatibwako Honorable Lutamaguzi Semakula, Member of Parliament owa Nakaseke South. Honorable Sebo, lamuza ku bantu. Sebo neyanziza nnyo okumpa omukisa guno akawungeezi kaato. Njagala kwebaza abali mu kuwuliriza mwenna naddala abantu b'ewaffe Nakaseke eyo n'enyongera okubakubira omulango okukola. Enkuba yatandise okutonya abavubuka mu ekalakasize mu nnimiro. Eyongera on daily basis abantu bali mu kugobwa ku ttaka mu byalo yonna eyo gy'otuuka abantu bali kugobwa ku nnyanja. General abantu baweddemu essuubi as there is no leadership in this country. So kye twetaaga kwe kulaba tuzaawo nate mu bantu baffe mu ggwanga lyonna oba Bunyoro region oba Buganda region oba Northern region oba Karamoja region oba Busoga region oba Western region. We are all Ugandan. We deserve the best of the best. Kati njagala kuwa ekyokulabirako nga we nalabye minisita waffe w'ebyamasannyalaze ng'avaayo mu kakyo kano ng'agamba abantu amasannyalaze tugenda gagula Kenya naye ng'olaba bali mu kuzannyira abantu ku bwongo. Abantu bangi basabye amasannyalaze for close to 3 years tebafunanga mita zaayaka. Munansi n'omugamba nti no ekikondo ky'amasannyalaze ojja kimuguza miliyoni 2.8. Kakati ajja imagine nti omuntu w'ewaffe Nakaseke, omuntu w'ewaffe Kasangombe, omuntu w'Engoma, omuntu w'Ebutalangu, omuntu w'Essemuto, omuntu w'Ekapeeka mufuna mpola omuguzi ekikondo ky'amasannyalaze miliyoni 2.8 abaagifuna ddi ng'ate ne cost unity cost y'amasannyalaze eri waggulu nnyo. Ebyo bye bintu bye twetaaga okuadressinga okulaba nga tutereeza eggwanga. Otherwise bannansi baweddemu essuubi tebannalaba mugaso gwa leadership either at a parliamentary level or presidential level, either at LC5 level or LC3 level. Abantu bakyanoonya lwaki bamala ebiseera byabwe okulonda abakulembeze nga bali mu mbeera mbi nnyo. I just cite Enambole. Abantu b'Enambole bazze mu kakiiko kange told you I'm the vice chairperson of government public accounts committee nga baagala okuba addressinga kubanga babagoba ne mbabuuza mulina abakulembeze okuva Enambole. In hundreds and all thousands people are going to be evicted from Nambole. Ne bangamba tulina ababaka baffe tulina ba chairperson b'LCC tulina baani naye tetulaba atuyamba bagenda kutugoba mu nsi yaffe tufuuke emmomboze. So twetaaga wansi ne tweteeka mu bigere by'abannansi era gye balimu etasanyusa ne tusobola okuadressinga ebizibu byabwe nga tetwetunuulira mu mawanga gaffe nga tetwetunuulira mu regioni ze naye nga twetunuulira nga bannayuganda as a whole. Okay, but Honorable wenyini ya wenjagala damu ya Isimba ya brokinga down waka around nakuza mwezi 8 mwezi guno gwenyini government netandika okumutinga efforts ez'okugula amasannyalaze Kenya tutuuka tutya ku kino? Kati ekyo tukituukako lw'eggwanga lyaffe abantu abasinga bali mu tulo. There are some individual government who are actually committed to root this country to nothing.
abantu bali wano mu ggwanga basalawo okuba nti eggwanga balifuula munyago gwabwe kyebaagala gye bakola. After all, there is a lot of impunity in this NRM government. Kubanga olwaleero bw'otugamba nti Isimba Dam nti yakulozinze n'otuwa ensonga nga president bwe yali agulawo Isimba Dam baagigulawo ng'erina defect, ng'erina okuba ng'esupplying amasannyalaze naye neetaaga supplying as a whole naddala okusinziira ku billions of shillings, in fact hundreds of millions of dollars ezaateekebwa ku Isimba Dam naye ne bagigulawo ng'erina defect, nga ne ONFOs Dam abazungu gye baazimba more than 50 years ago tefunanga kusomoozebwa nga Isimba etanaba na kusavinga na even 20 years. Kwegamba ate ono omukyala waffe minister wa energy olw'okuba naye she's a politician, she's among the people who plan how to keep in government, najja n'akonvinsinga bannayuganda mbu twetaaga okugula amasannyalaze Kenya. Why should we buy electricity from Kenya yet we have supply of electricity? Ono bagala ku maintaininga supply ey'amasannyalaze already damu eno okimaintaininga otya tulina damu ziwano nyingi. These people have eaten a lot of money right from Isimba to this other energy supplier dam. I think it's called the one when you are heading to Amuru. Eyeriawo bagiyita batya eyo damu eyo ennene ebalirako nnyo ssente etali Isimba eyo ennene nnyo eryawo Karuma, yes. People ate billions and billions of money from Karuma. So don't think that these people will stop eating money. Tebagezaako okuzanyirako kwe kuzanyira ku bannayuganda mu beetaaga $200 million tebagenda okusasula Kenya naye mwe bakibagambye mu they are going to pay in kind but they want $200 million tebagenda okusasula Kenya by compensating ku masanyalaze tuwa naye nga ekyo sente ezo tebasobola zisasula Kenya. They are going to eat that money. Naye ng'ekizibu kye tulinawo kakati, it's not the ministers we have in this country. We have a sleepy population. Yeetaaga okwawakening and you deserve the best of the best. You are Uganda and you pay taxes to get the best out of the best. Kubanga tusobola kuŋŋamba nti olwaleero tanaweza na myaka 5 myaka 10 gyefunye effect nga ne ONFOs Dam gye baazimba mu 1954 also ng'ebadde tefunanga defects nga balina ng'ate damu zino bazizimbira ku loans. So bannansi balina okuzuukuka balabe kiki ekigenda maaso kubanga ne unity cost y'amasannyalaze kati it is no longer affordable. Omuntu w'omukyalo gavumenti yavayo n'ereeta program gye bayita REA, Rural Electrification Agency. Rural electrification program was made to enable all Ugandans, especially those who are well in rural areas, to access electricity at a relatively cheaper price. Naye olwaleero bakugamba beeyi y'amasannyalaze eri waggulu nnyo ate ne bagamba tulina surplus ng'ate bwe tubeera mu kuba ne supply of electricity ne cost unit cost gyekoma okubeera waggulu. Kugamba n'otunuulira mathematics w'abano abasajja ng'aliwo okubba bubbi ggwanga tubeera kusiriwaza bannansi naye ng'ate ebintu ebyo byonna bizimbibwa ku loans nga bannansi bagenda okusasula ssente ezo okuba nti no tebagenda kufunamu na. So can honorable oyagala tukole ki because really bwe tubanga damu supplying over 180 or so around there megawatts breaking it down government negamba okay okuba stable mu masannyalaze katu importing okuva Kenya. What's wrong with that? No, there is nothing actually wrong, but you have to have lenses. More lenses. What you tutalaba honorable Mukino? These people are trying to create a by the way bag of siphoning money. Katisobola kujja n'otugamba mu bino. Do we have only Isimba Dam in Uganda? No. We have several dams which have been built, in fact, using loans from Exim Bank and other banks. Why can't they all try to those dams other than buying electricity from Kenya? Because if you look at these politicians, their main aim is not to ensure that Ugandans get constant supply of energy, but to ensure that at least
they eat. They try to create avenues of eating money. Kati gwe njagala kuwa ekyokulabirako ffenna tuli bannayuganda era ffenna tubaddewo nga abamu tubaddewo nga bakola daamu zino. Daamu eno okukola defects ezo it did not start by yesterday. Daamu eyo bwe baali bagenda ogigulawo okukikomissioninga bagikomissioninga erina defects and it has never supplied the electricity to its fullest. You should know that. Yeah. That Isimba Dam has never supplied its electricity to its fullest. It has been having some defects right from the beginning. In fact, even during the commissioning, the president knew that there were some defects at Isimba Dam. Why is it that these people are coming at this moment to show Ugandans that the Isimba Dam can no longer be effective to what it was made to produce? So kakati fe tulina okusooka okutuula wansi tulabe who's fooling who and why now and what should be the solution. Do we have to borrow money to compensate electricity which we are going to be getting from Kenya? The answer should be no. We should alternate to other dams which are supplying electricity in surplus other than going to buy energy from Kenya. Actually, actually, ka information kemba njagala okuwa nti oyogera ku dams enyingi enyize tulina abantu balina okukitegera nti tulina damu eziwererako ddala nyizo bamenyera kuzimu kuzo Karumo ogyogeddeko waliwo Ayago power station waliwo Oriang hydro power station waliwo Chiba hydro power station tulina Bujagali power station tulina Achira power station tulina nyingi ziwerako etc neboloza lwaki minister jamu bino natandika kukonvinsinga mbu tugenda kugula masanyalaze Kenya olabawo kyawo waliwo okulya kanzije tutandikira